Nenzizako akwatidde akazindaalo mutabani wange Ssaalongo. Bagambye amannya abamu tebogera mannya naye ye Ssaalongo. Bamubatizza. Nenzizako muwala wange Irene Kayemba muyimbi abamu bamumanyi. Nenzizako muwala wange Namuleme Kasalina. Abo be basenga b'abaana babwe. Tubeerewo. Amiina. Amani nga bwe baddayo ab'oluganda musigale Julius Walakira Ediawe Chairman Nyanzi Omulondo Omubbe nawe sigala. Aha. Era nja kunoonsa bawasiti otuweeyo nawe obugambo ku lwa. Bwoba tumanyi kwogera omufumbira wa isitwa nga abadde ayogera ng'owulira mu bugambo bwayogerayogera era olondamu byogamba asebo ne bannyabo nebadda Katonda olunaku luno ebisinga ebitukwatako wabyogedde nze nakola omulimu gwali mutono nnyo gwakusooka bano bonna kuzaali. Nga faza wagambye kitalina musango nange sitalina musango kuba nze ne basooka okuzaala. Kuzi omulimu gwe nakola ogwokubiri nti amabeere nanyonka nga mbalekerawo temulaba wa abulamu. Olunaku olwaleero lwakitiibwa Ssebo Honorable ate nga President Elect nti abantu abali wano bonna tebamanyi nze nzekka nze mmanyi. Nti jajja ffe azaala kitaffe bamuyitanga Malita Nakirijja. Lunaku lumu naye nga siraba waali emyaka egyo simulaba mbu waatambulanga abantu baakyamanga makaba g'abantu nga bakugamba jjayo ekibatu kyo ojjayo ekibatu ng'omusajja ayimirira ng'akwogerako ebigambo. Omusajja bwati yakyama n'akwata ekibatu kya jjajja n'akyogeramu ebigambo n'abyogera n'amugamba nti wazaalira bwere abaana bo bonna bano bajja kulekawo naye mu bo mulimu alikulekera